Abantu abasinga mwalabe ku bifaananyi bya muzeeyi gwe baleese mu kkooti nga bamuweese na buweesi oluvannyuma n'akawaŋŋamula n'ategeeza omulamuzi nti bannange omulamuzi nyamba ku myaka 75 gino gye nnina nze nta ŋŋende nfiira ewange nemefiira mu kkomera ntabuti sobole okugenda nfiire mu maka gange onneesonyiwe nze nsaagala kubeera nga nfiira mu kkomera olw'emyaka emingi gye nnina n'obulamu obutono bwe nsigazzaayo okubeera nga nfa. Abantu abasinga ne mukwatibwa ennaku bambi omuzeeyi bazze bamuweese omuzeeyi bambi omuzeeyi ono bakamusiba okumala emyaka 3 ng'ali ku alimanda bamusiba mwaka gwa 2021 obalabalamu gy'emyaka 3 omusango gwe tegunnabeera nga gusalibwa yakola musango ki kigambibwa mbu muzeeyi Godfrey Ssozi ono ow'emyaka 75 yakkakana ku muzzukulu we era waatu n'amutuusako gw'obuliisa maanyi teyakoma kumutuusako gwa buliisa maanyi naye omwana oyo yamusiiga ne siriimu gwe musango oguli mu kubeera nga guwulirwa. However, ebifaananyi byasinze okubeera nga bitambula by'amazima bikwasa ennaku okusinziira ku myaka muzeeyi gy'alina myaka 75 ku nsi neera oyinza okugamba nga ye bwe yayogedde awulira n'obulamu butono mulwadde mukosefu yasabye omulamuzi amute asobole okubeera nga agenda afiirwe ewuwe. Statement eyo yakutte ku bantu bangi. However, owulira emisango egimuvunaanwa tetumanyi oba kituufu oba si kituufu naye okusinziira ku bujulizi obuliwo n'okusinziira mu neyakyamutwaza mu kkomera yaka beera emyaka 3 information eno yandibeera nga ntuufu ey'okubeera nga yakwata omanyi omuntu tegumusinga nontantiiru nga gumusinze ge mateeka mu ggwanga yonna si mu Uganda yokka omuntu tegumusinga nontantiiru nga gumusinze kati ono right now tegunnabeera nga gumusinga olw'ensonga omusango tebannagusala kawaŋŋamula nti ddala kituufu yakwata omwana okusinza ku bujulizi bwaleeteddwa n'amusiiga ne siriimu naye nga gy'emisango gyali mu kubeera nga awera ennemba nagyo so mawulire ga nnaku oba ga ssanyu kyonna kyekiri wano ku SMX Media ffe tusigala tukuleetera updates nga kyolina okukola subscribinga onyige notification bell ebisigadde obitulekere.